Yogwendi tunoolira. Kati wadde yogeranga ye Katonda, kati yogera nti Katonda yagambye nti akankanira ekigambo kye ye oyo gwali tunoolira. Kitegeeza Katonda bw'atakuggyako liiso agenda kubeera nga mu buli kintu kyonna ekikutuukako ky'oyagala ky'osaba ne bw'oyogera ki agenda kubeera kumpi, kubanga amaaso ge tegagenda kuva ku bulamu bwo. Agenda kukolera bye weetaaga kubanga amaaso ge gagenda kubeera ku ggwe. Amiina. Bw'agamba nti muli munye ya liiso lyange, si buli muntu naye twetaaga okwetukuza nga tukikola olw'okusinza Katonda, tukikola olw'okutya Katonda. Amiina. Twebaza Mukama. Isaaya 5:15 njagala tumalirize. Isaaya 5:15 kubanga bw'atyo bw'ayogera oyo ali waggulu omugulumivu atuula mu butaliggwaawo, erinnya lye mutukuvu, nti ntuula mu kifo ekigulumivu ekitukuvu, era wamu n'oyo alina omwoyo oguboneredde omukkakkamu okulamya omwoyo ogw'abakkakkamu. Mukama yeebazibwe. Agambye nti bw'atyo bw'ayogera Mukama, oyo ali waggulu omugulumivu atuula mu bifo ebya waggulu oba ebigulumivu. Kitegeeza Katonda mu buli ntebe z'oteekateeka yeetaaga omusukkulumu. Oluganda lwe mu buli kyokola mmanya Katonda yali waggulu, yatuula mu bifo bya waggulu. Leka kuleka Katonda wansi, kababe nga bakutwala kukutta. Gamba era Katonda asigala yafuga, ajja kufuga n'abo abakutwala bajja kusisa. Amiina. Naye bw'olisigala nga tomutaddeeyo nti n'omuleka mu bifo ebya wansi, yakolera waggulu. Kati mu bigambo by'oyogera, mu mirimu gy'okola, mu bintu byonna, Katonda muteeke mu bifo ebya waggulu. Abamu bagamba okusoosowaza, abamu bagamba okukola ki, naye ye agambye ntuula waggulu. Mu maka gali waggulu, bizinesi zali waggulu. Kiki ani afuga? Okutuula waggulu kitegeeza bufuzi, era ye afuga kubanga byonna bimuba wansi. Olwe Luganda nti nga byonna biri luddawa. Kati mu maka ago kyekyo, mu bizinesi yo kyekyo, mu lugendo lw'ogenda okutambula kyekyo, Katonda ali waggulu. Amiina. Bwe tunaakikola Katonda ajja kuba mulungi gye tuli, tujja kuwulira obulungi bwa Katonda. Naye tuyinza okulemerera okuwulira obulungi bwa Katonda kubanga tetumutadde mu kifo ky'alina kubeeramu. Tumwogerako ne tumwogerako, naye buli lwe tumutuuza ku ntebe ya kyakubbali. Awo wano waliwo asooka, waliwo afuga. Amiina. Anjogerera musawo, wamma musawo abeerawa. Twetaaga Katonda nga mu buli kintu ali, nga tomutadde wabbali. Eri abatabuka n'obusobozi andi Katonda asookadde wali, si lwakubanga omanya olutalo lugenda kuyinga obunene. Wadde osobola okwogera eri abantu abamu nga baprayizinga n'emimwa gyabwe. Nze akamwa kange kano nja mubembulira ebbwa lyakamwa nga aliwuli alyetenda. Mwatu lw'olisanga yakusinga naawe ajja kukumala akajja. Oba ojja kujja n'oli nga ye yeesiga kasirya eggwanga yeebaka. Baamugamba bannabyabufuzi nti boogera nnyo, nagamba olwo olulimi baluyina era bakugu ba profesa, naye bajje tusisinkane, yalina professional ye nange nina eyange. Nze olwange olulimi lwa mmundu, ayimirira wali nange nyimirire wano ddakiika emu. Ye yayiga mmundu akwatako buki. Kati naffe bwe tuti tulina bye twakugukamu, naye kye wakugukamu Katonda waali yakugu
sizza mu ekyo wabula Oluganda luyize Katonda akirimu yeebazibwe nnyo. So tuweetaaga Katonda atuyambe tumuteke mu bifo agambye ate bifo ebikulu atuula mu butaliggwaawo. Kagambo nno nako kakulu, atuula mu butaliggwaawo. Tatuulako leero ate enkya omulala atuule, yafuga. Mwatu yajja okufugira omwami, yajja okufugira omukyala, yajja okufugira abaana, yajja okufugira bizinesi. Kubanga beetaaga bizinesi eyo y'abalogo abajja emisana ekiro